Hallelujah. Kama yebazibwe mikwano. Tubaniriza mu budde buno obwa crusade. Wonna we muli. Mujje tugende maaso nga twetereza omusango gwaffe gubeere mutono mu maaso ga Katonda. Buli ke twetereza nga tukyali wano, Bayibuli etugambye mwekebere mwekana mwekka. Bakolinso kyakubiri essula ya 13 olunyiriri lwa 5. Mwekebere, mwekeme, mwegezese, mulabe si kubanga mubeera abatasiimibwa. So mikwano tubaniriza nnyo, mwebale kujja ku crusade. The Pentecostal Church, kanisa endokole, kanisa y'abalokole, last chance gye tuli. Tuzze nno tutambula, abakatwegattako tuli katundu ka 8 oba ka 10 ka 9, tuli ku kitundu ekye10 twe ogwa last chance to the n'olwekyo gye twatandikira eri abakatuuka twatunuulira ekigambo Bayibuli, ne tunuulira obuvo n'obuddo bwayo, ne tunuulira Bayibuli enkyamu, ne tuzaawula ku nnamu, ne tunuulira lwaki ezimu zirina ennyiriri endala ze zitalina, ne tumaliriza nga tugambye kale totawaana kwokyako n'emu, kubanga buli eri nga bweri waliwo ensonga. Eyo ne tuvaayo bwe tutyo twagenda ne tuyingirira ensonga ya ebiweebwayo. Biweebwayo tubyogeddeko, tutunuulidde ebimu eby'ekumi bwe bibadde bitambula mu nkola ey'okubeera nti abantu emitima gibabeereeyo nga gibatundugga, nga beeraliikirira. Waliwo omusumba omu yaŋŋambye, musumba we yali akolera wala, bwe yakolera gy'akolera n'asinkana emitawaana miyitirivu obungi, nga mingi, nga girimu n'okusuulibwa mu nkomyo. Naye olw'omugugu guno ogw'ekimu eky'ekumi, ng'awulira n'entunnunsi zimutundujja ku mutima, kale yeegaganula olwafuluma ekkomera, n'alonda akasente n'aweereza ekimu eky'ekumi. Bwe yatuma okukitwala ewa kabona, kabona n'akirisiivinga n'amubuuza, zino zokka zaaweereza? Naye nga tafangayo kumanya obulamu bwe buli butya, tamanyi mitawaana gy'ayiseemu, tamanyi bw'abadde, naye yafoodinga okubuuza zino zokka. Kyankutudde omutima ne ŋŋamba abasumba twetaaga kwenenya. Twetaaga kwenenya. So, mikwano lwaleero twagala kugenda ku kye tuyita qualifications of a leader, ebisaanyizo by'omukulembeze ow'omwoyo. Ani agwanira okuyitibwa taata ow'omwoyo? Bisaanyizo ki okusinziira ku Bayibuli bye tuba tutunuulira okugamba nti oyo agwanidde? Oyo agwa mu bisaanyizo ebyo, kale agwanira okutoola ebintu ebitukuvu, ate era afuuke omukutu ogubituusa eri Katonda nnyini byo. Naye bw'atagwanira, kale n'ebitukuvu abireke, tabikwatako. Bayibuli esomesa musumba nga ngenda kwaniriza mu kitabo kya Zakariya essula ya 3, eyogera ku kabona eyali asinga obukulu ayitibwa Yosuwa. Naye ng'abadde atya? Omusajja oyo mbu n'ayimirira bamalayika ba Katonda ku luuyi luno, bamalayika ba Sitaani ku sayidi eno, mbu nga bonna bamuwakanira. Mbu Bayibuli egamba malayika wa Katonda
mbu malayika wa sitaani ng'asonga ku kyambalo kabona kyayambadde nti kiddugala nga kikongeddeko era paka mbu mukama wange n'alagira mukama wange nti bamuggyeko ekyambalo kyayambadde. Bamala omuggyako ekyambalo kale ne balyoka bamusibirira ebyo ebimugwanidde okukola. Musumba sooka obuze ku bantu tujje mu qualifications ez'abakulembeze. Hallelujah. Amen. Mbalamusiza mwenna abakyayayanira amazima, abakyayina omutima ogukyuka, abasalawo okulokoka, bassebo ne bannyabo, tuvudde mabega. Tetutandikidde ku Pentecostals, tuzze buli ddiini tugikebera era nga twogera ekigambo kimu nti obulamu tebulina round about, nti onookyuka n'ogenda n'odda. Tuzze tugamba life is a one stage play, nti obulamu omuzannyo baguzannya ku practice. Kusooka kwegezesa. Whatever you are doing, you are acting, recorded on your biography. Buli kyonna ky'okola, buli kyonna ky'ozannya kigendera ddala wali ku kitabo bulaka buuku yo mwe biyingizibwa. And once a man dies, era omuntu kaamala ava mu bulamu buno, he goes with his file. agenda ne fayiro ye. According to Revelation 14:13, Okubikkula essula ya 14:13, ne mpulira eddoboozi eddene nga lyogera nti, wandiika okutanula leero ti baweereddwa omukisa abafu abafiira mu Mukama waffe, kubanga baba bawumudde mu kutegana kwabwe, era n'ebikolwa byabwe bigenda nabo. everybody goes with his file. Buli muntu agenda ne fayiro ye. Bassebo ne bannyabo obulamu bukoma. Life comes to an end. Obulamu si bwa lubeerera bwe tulimu. Life in this flesh is not eternal. Abantu bafubye okunoonya amazima. People are struggling and endeavoring to find the truth Mpaka lwe baawulira ng'obulokozi ge mazima. until they come to a point that salvation is the truth. Naye ne basangayo abantu abatali b'amazima. But they found untruthful people, Era abo be basinze otukola obubi. and they of such have been of danger to us. Abantu bagobeddwa mu famire zaabwe People have been cast out of their families ku lw'obulokozi. because of salvation. Abantu bagobeddwa mu bika People have been cast out of their clans ku lw'obulokozi. because of salvation. Abantu batulugunyiziddwa People have been trampled down lwa bulokozi. because of salvation. Abalala babasse Others have been killed ku lwa bulokozi. for the sake of salvation. Obulokozi Salvation ge mazima. is the truth, Naye abantu abamu bagenda kutomera but many people are going to confront walls lwa butamanya byawandiikibwa because of erring in scripture n'amaanyi ga Katonda. and the power of God. Kati mu COVID muno So in this season of ffe kye COVID, twavudde tweddamu that's why we revisited, we came back to our senses, tunoonye buli kye twakkiriza. to go back to every belief, Si kulwa nga tuwaba or else we drift ne away tubivaamu. and we get out of. Teweerabira Don't forget, omwana eyazaawa Bayibuli egamba the Bible says of the prodigal bwe son, yamala okubirya after eating with a pig, n'atanula okudaagana. and then he suffered Bwe tremendously. yamala okulya ebintu After consuming all what the father had given him, n'atanula okudaagana. he suffered. Bwe munaamala okulya ebintu, After consuming all that you have bwe munaamala collected, okubirya, after eating them, waliyo okudaagana.
There is suffering. omugagga bwe yamala okubirya After the rich man had eaten everything, n'atanula okudaagana he had to suffer. Ibulayimu n'amugamba And Abraham told him, wali ebibyo you ate what belonged to you. statement ezo ziruma Those are hurting statements. bulijjo ntera obbagamba Daily I say to you, omusajja gwe bayita Alexander a man called Alexander, aba amaze okubirya having consumed everything on this ng'azimbye planet, ebibuga having built up cities, obulwadde ne bujja sickness confronted him. bulwadde we bwajja When the sickness confronted him, n'ayita bajjenoozi be he called out on all his generals, bonna all of them. n'abayita n'abalaamira He gave them the will, n'abagamba ŋŋenda kufa told them, I'm about to die. ku myaka 31 gwokka For with only 31 years, n'abagamba naye munkolera ebintu bino wammanga and he said, now do for me the following. mubikola bwe mutabikola mugenda kufuna obuzibu Do them. If you don't, problems will come your way. ekisooka Number one, bwe mba nfudde when I die, muleete abasawo bring all the doctors. be baabeetika omulambo gwange They will carry my corpse. ekyokubiri Secondly, keesi yange mugiteekemu ebituli make holes out of my coffin muyiseemu emikono and let my hands be out. muntwale ng'emikono kiri bweru kirengejja Take me while the hands are waving. ekyokusatu Number three, muddire sente zange zonna get all my money muziiwe mu kkubo and spray it in the soil, in the land, in the roads, gye mugenda okuyisaamu omulambo where the casket will be following. bassebo ne bannyabo So, friends, bino byonna all of these things, yabiinako amakulu he had meaning out of them. They asked him, n'agamba kyenvudde ngamba abasawo be babasitula keesi he said, the reason I said my casket to be carried by doctors, ensi yonna ekimanye let all the entire world know nti abasawo baalemereddwa that the doctors failed to treat this problem. era bamperekedde mpaka omulambo ne baguwerekera buli omu ategeere nti abasawo bali limited ku bulamu They carried the casket up to the very last minute, such that the entire world will know that the doctors are limited. amagezi g'abadokita gatuuka we gakoma The wisdom of the doctors comes to an end. n'agamba kyava ayagala babasawo be babasitula essanduuko ye That's why he said the doctors should carry the casket. yagamba bayiwe sente zonna silver coins gold mu kkubo erigenda He said all the money to be sprayed through the road where the casket will pass. nga lwaki agamba bw'atyo Why did he say so? ensi etegeere Such that the world will know nti bwe tufa byonna tubireka that when we die, all things, we leave them here. n'alagira bayiseemu emikono And he said, let the hands be out of the casket, alage ensi nti engalo zino zikola obugagga such that he will tell the world that the hands can make money, naye ziviiramu awo but they go empty-handed. so bassebo ne bannyabo So, ladies and gentlemen, muyinza okufuna obusungu nga twogera bino you may be annoyed as we share these, era nga muweera nti tebajja kuddamu kulinnya ku kituuti kino and some are saying they will never ever speak again on this pulpit, era abamu nga mugaa twayonoonese and others are saying we are corrupted, we have gone astray. naye waliyo olunaku But there is a day, remember, byonna we bigenda okuggwa where all things will come to an end. empaka zinaatera okuggwa mu kibuga Whatever argument may be in the city, time has come that everything comes to an end. bayibuli egamba nga tugenda okutandika The Bible says, as we are about to begin, kyagenda kuyimusa abasumba abali baliisa n'amagezi n'okumanya that is going to arouse pastors that will feed you with wisdom, knowledge, and mu understanding. yeremiya 3:15 Jeremiah chapter 3 verse 15. bayibuli egamba The Bible says nti abalina amagezi mu bo that the wise amongst them baliyigiriza bangi will teach many. mu daniyeli 11:33 Daniel 11:33. bayibuli egamba The Bible says nti abalina amagezi
that they that are wise balyakayakana ng'emmunyenye. will glitter, will be bright like stars. Mu Danyeri sura 12:3. Daniel chapter 12 verse 3. Naye era Bayibuli egamba But the Bible also say nti abalina amagezi mu bo that the wise amongst them balyerongoosa, will cleanse themselves, baliwoomezebwa, they will be beautified, naye ababi but the wicked tebagenda kutegeera. will not understand. Ye Danyeri 12:10. That is Daniel chapter 12 verse 10. Bayibuli egamba The Bible says, mu Bakolinso ekisooka 12:1, 1 Corinthians chapter 12 verse 1, ky'abooluganda saagala n'omu ku mmwe aleme kubanga tategeera. that friends, I don't want any one of you to lack wisdom. Bayibuli egamba The Bible says, mu Bakolinso ekisooka 14 1 Corinthians layini ya 38, chapter 14 verses nti naye 38. atayagala kutegeera But whoever doesn't want to understand, alekeyo okutegeera. let him stay ignorant. Era Bayibuli n'egamba And the Bible says, mu Koseya 4:6, Hosea chapter 4 verse 6, nti olw'okubanga mugaanye okumanya, because you have ignored knowledge, nange mbagaanye. I've also rejected you. Bayibuli n'etugamba And the Bible tells us, abantu bange my people, babuze they pervert lwa kubula kumanya. for lack of knowledge. Yesu n'agamba And Jesus said mu Matayo 22:29 in Matthew 22:29, nti babula they go astray lwa butamanya byawandiikibwa for lack of knowledge of scriptures n'amaanyi ga Katonda. and the power of God. Kakati Bayibuli yetulamula. So the Bible warns us. Bayibuli buli kintu ekirambika. The Bible talks about everything. Bayibuli yetuwa qualifications z'aba bishops. Amen. Bayibuli yetuwa qualifications ez'aba dinkoni. Etuwa ebisaanyizo by'aba bishopu n'etuwa ebisaanyizo by'aba diankoni. Etuwa qualifications z'abasumba b'abaweereza, z'abakazi b'abaweereza. N'etuwa ebisaanyizo by'abakyala b'abasumba n'abaweereza. Bayibuli ebituwa bulungi. The Bible is clear about them. Kati twagala mwerimbe. So we don't want you to deceive yourselves, Nga mulowooza nti bye muwa oba ebiweebwayo biki nti bye muwa bonna basumba. thinking that all people that you give your offerings are pastors. Bayibuli kebakebere. Let the Bible examine one by one. Eno ndabirwamu. This is our mirror. Ekimu eky'ekkumi twabakeberedde mu ndabirwamu. We took the tithe into the mirror Ne tubagamba. and we, Yawandiikibwa bigamba. the scriptures are saying Kiri ekika kya Levi tekirina mugabo. that the Levitical tribe or clan has no reward. Biri ebika 11 bye birina okugenda ne bikola. Only the 11 tribes have to go and work. Kiri ekika kya Levi tekirina kukola. The Levitical clan has no inheritance, it doesn't go to. Naye muffe ab'amawanga mu kanisa But once the Gentiles in church, tewali atateekwa kukola. none of us shouldn't work. Buweereza bwe bulina okujja kukola. It should be ministry to take you out of working. Olw'okubanga bukuze. Because ministry has expanded. Naye omulembe gwammwe kye muvudde muyiiya abakristaayo kwereegalega mbu tokola. Oyina abantu 20 ate bonna batunuulidde ggwe mbu naawe oli full time minister. Full ki gy'oyogerako kye tubuuza? FWO oba WLL. Oyina abantu batono mbu naye naawe oli full time minister. Kati nga lwaki temubbe bantu? Ekisibe ekinene olw'obuvunaanyizibwa omusumba oyo yandibadde ate nga necessity weeri. Naye olina abantu ne baba 6 bajja Lwakusatu na Lwasande lw'emukuŋŋaana ate kawungeezi oba bonna obudde oba obukolamu ki? Ebigenda kubaleetera okubba. Pawulo agamba nze nakolanga n'emikono gyange. Yamalanga okubuulira ddowa tu ddowa. Pawulo mu Bikola by'Abatume essula 2 olunyiriro olwabiri lugamba yabuulira ddowa tu ddowa. Kyotyo nga teyeekese teyeekekanga ng'abuulira. Okwekeka kiki? Okwewaliriza okwekaanya. Okay. Olwabiri mu 7 ne lwogera
yabuliranga towa tutowa nga teyeekeka nga tali mukwekanya nga ababuulira emisana n'ekiro mbw ate n'agenda n'akola n'anoonya ekyokulya n'atunda tenti n'akomawo n'awa mmere be yalinga nabo n'aliisa be yabanga nabo era bwe yamaliriza n'agamba bw'ati seegomba feeza ya muntu yenna wadde siriva y'omuntu yenna naye emikono gyange gino gye gyampanga ekyokulya nempa ne be nabanga nabo kati mwensobi gye mwakola kweyita baleevi bakyetuma nnyo ne bapaakinga ne batuula abagagga kakati ne batamanya nti ebintu birala nnyo ebintu byakyuka abantu bonna ne babawo obwakabona bonna we are a loyal priesthood buli akkiriza yesu kristo okubeera omulokozi we bamuwadde tayito yakuba kabona kati bwe bamala otuwa tayito enso musumba gaba olunyiriri olwo Petero ekisooka 2:9 kubanga nakubuulira lwaki ndusabye omuntu omusaana omugamba oli otya kabona ndeka nze siri kabona oyagala kunkubya mizimu ati kati era babasomesa bwe batyo oli omuyita pasita nekimukanga nnyo nolabanga oli naye bakikuyita ku kyaki ogobwagwe tomala gayita mulala abaani yakugamba 2:9 Petero ekisooka 2:9 agambye but you are a chosen people. You are a chosen people. Tugamba gwe you mwe. You are a chosen people. Muri balonde. A royal priesthood. Muri bakabona. Bakabona. Bwe bagattako lojo. Bwe atoba tomanyi mulevi. Toba bali abendagana enkadde. Bwe bakabona. Ngana ye kabona akuli waggulu kabaka. A royal priesthood. Royalty tamu ya bwakabaka. Very good. So bw'obeera kabona aweerereza wansi wa kabaka, then you qualify to be a royal priest. Nga king. Ate priest. Kati bw'akulonda. You become a royal priest. Okay. A holy nation. Eggwanga ettukuvu. A people belonging to God. Abantu abakatonda. That you may declare the praises of him who called you out of darkness. Tusooke somaze nasibyange. Onosoma ebibyo. Sina gafana lusu. Into darkness, out of darkness, into his wonderful light. Tyo. Olwange luweddeyo. Leeta olulwo. Naye mmwe muli ggwanga ttonde. Bakabona bakabona. Bakabaka. Bakabona bakabaka oba bakabona bakabaka. Kyandibadde bakabona bakabaka. Kika kitukuvu. Yesebo. Bantu banvuma. Mulyoke mubuulirenga ebirungi ebyoye yabayita okuva mu kizikiza okuyingira mu kitangaala. Okuyingira mu kitangaala kwe okw'ekitalo. Edda abatali ggwanga naye kaakano muli ggwanga lya Katonda. Abaali abatasaasirwa naye kaakano musaasiddwa. Kakati ffenna twayitibwa. Buli mulokole yenna bino tubigwamu ffenna. We are a royal priesthood. We are all priests. Naye muffe Katonda ayita alonda ate ayambako abantu okuba abeesigwa. Wow. Kaakati mube yayita tetuyinza kubamanya okujjako nga tubakebedde mu Bayibuli. Nga tukebedde okulungamya. Tuddemu bakebera
who qualifies to take an office of leadership in this royal priesthood. Mu mubiri gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Fenna tumala okuba bakabona. Tujjamu atusinga. Oba Katonda ayina bayita. Kulw'obukulembeze. Kulw'okulembera. Kulw'okugaba direction. Otyo. Kulwa order. Kulw'okutuukiriza. Abatukuvu bano. Perfection. Perfecting the saints. Kulwa perfection of the saints. Basebo ne bannyabo. Omuntu ajjudde amasanda. Tayoza lugoye lwe mbulufuko lweru. Tokwata mu ffene. N'okwata saati njeru. Mbwojozi. Ogikunye n'amasanda ga ffene. Oba tugaza nsirugazi. Kakati Katonda waffe yatuwa abantu abagenda tuperfectinga. Naye yabalekako ekiragiro kyeyalega ku Peetero. Bw'okyukanga okyusanga baganda bo. Okyusanga ne baganda bo. Olunyiriro lw'abantu bayinza otusa. Bw'oddanga. Bw'okyukanga okyusanga ne baganda bo. Totandikanga okukyusa gwe nga tokyuse. Okay. Lulabisewa. Bw'okyukanga okyusanga ne baganda bo. Lutekwa kuba lojiro olukeberawo. Ngira ndukebera. Okay. Olutayirwa Yokaana standi yegayiridde okuwe wange ngano. Okay. Kale. Kabalutuwe wano. Bw'okyukanga okyusanga ne baganda bo. Omala kukyuka. Lweru n'omusumba. Lweru. Luka 22. Otandika n'olwa 31. Lugambye. Simon, Satan has asked you to shift you as wheat, but I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail. And when you have turned back, strengthen your brothers. Mu Luganda bw'ekyogeranga bw'okigambye. Bw'okyukanga. Okyusanga baganda. Okyusanga ne baganda. Bw'okomangawo. When you return. Ng'osooka okyusa baganda bo. Basebo ne bannyabo. Teri agaba kyatalina. Kaakati twagala kebera. Bible ewa 16 qualifications of a bishop. Ebisanyizo 16 ebyoyo agwanira okubeera omulabirizi. 10 qualifications for diaconess. Ebisanyizo 10 eby'abadinkoni betwaliise abaweereza b'ababishopu. 4 qualifications for ministers' wives. Ebisanyizo 4 eri abakyala b'abaweereza. Mwebyo byonna. Yesebo. 3:10. Timoseewo ekisooka 3:10. Mwe tugenda okusinziira. Tubakebere. Okay. Olabo babagwanidde. Gwe okugamba be bagenda okusabira omukisa. Oyinza okuweebwa ekisiraani oba ekikolimo manyi. Oyinza okuba abapaatiikako obwataata obw'omwoyo naye nga tebatuukanga mu kigera. Feka tukebere Bayibuli. Bayibuli bwegamba ti omuntu ayina okuba bishop, ayina okuba omudiikoni, ayina okuba mukomusumba, ayina okuba omuweereza yenna, ayina kuba na bino. Atabirina mbegayiridde, atabirina tomugoba ku kintu kye, muviire buviizi. Katonda bw'ateekawo qualification yabagitaddewo. Katonda temuyita UNEP. Abaana lwe bakola obubi D1 etandikira ku 60. Nga bagudde. Nekola adjustment. Mbu UNEP bwekola. Batere bayitewo. Katonda si bw'atyo. Standard ye eba standard ye. Kakati twagala kebeera. Olw'ekumi olulabye musumba. Olw'ekumi. Timoseewo ekisooka 3:10. Ekisooka 3:10 egambye they must first be tested. They must
Mark the word must. Bali kubaweereza. Church, all of these people must first be tested. And then after being tested, what next? After being tested, you let them minister. And then if there is nothing against them, if there is nothing against them, let them serve as. Let them serve. God is so strict. The Bible is so strict. Agambye abaweereza bonna bakeberwe. Bonna bakeberwe. Bwe bamala bakebera awo okkirize bakuweereza eri obulamu bwo. Church, you are the only asset, especially you people who are average earners. Bamufuna mpola n'abatafunira ddala. Ekyobugagga ky'olina mu bulamu si kyapa. Ekyobugagga ky'olina mu bulamu, it is your mind, it is your soul. Emmeeme eyo bwe bugagga bwo, obwongo bw'omutwe gwo. Kati nga tonnakuwaayo omuntu yenna akuweereze, nga tonnawaayo omutima gw'omuntu yenna awandiikeko ebintu. First test that person. Mwekenneenyi kyovola Katonda atuwa spirit of discernment. Naye discernment comes at maturity. As we are waiting for discernment, let the Logos check us. Leka ebiwandiike, ekigambo ekiwandiike kitukebere. Musumba, Sebo. Ekisookera ddala. Qualification zino ziri mu Timotheo ekisooka 3 olusooka mpaka ku lw'omusanvu. Tusooke ezo. Basooke baziwandiike. Okay. 1 Timothy chapter 3. Yes, sebo. Verse 1 to 7. And Titus chapter 1 verse 6 to 10. Titeemu olunyiriro olw'omukaaga n'olw'ekkumi. Olw'omukaaga mpaka. Olw'omukaaga paka ku lw'ekkumi. Kakati bonna generally tubakeberere wamu. Okay. Tugenda bakeberera wamu. 1. Tuli mu ssula y'okumeka. Tuli mu ssula ya 3 ya Timoseewo ekisooka. Olunyiri olusooka. Tutandise n'olunyiri olubereberye. Mpaka ku lw'omusanvu tandika. Agambye, here is a trustworthy saying, if anyone sets his heart on being an overseer. Musumba. Wanjisebo. Ekkanisa erina nnyo omuzanyi. Ezanyira mu kigambo kya Katonda bakisomanga mawulire. Ddamu paati eyo esoose. Owulire akagambo akali awo. Akali awo. Agambye bw'ati. Here is a trustworthy saying. Katonda ebigambo bitono byasaako ebigambo trustworthy. Ekigambo eky'obwesigwa. Kino kya bwesigwa, kya bwesimbu. Here is a trustworthy saying. Atandika. It is worthy to lean against. It is worthy. It is worthy to depend upon. Terina ayinza kiwolereza. It is a trustworthy saying. Tekirimu na kubikulirwa kwonna na kupanga. Abuukamu. Aba abuuse mu sepiki. Aba abuuse mu korido. Ekintu aba kivuddemu. Okay. If anyone sets his heart on being an overseer, omuntu yenna bwe yeegomba obuweereza obw'okuba omulabirizi, he desires a noble task. aba yeegombye omulimu mulungi. Noble guba gwa kitiibwa. Gwa kitiibwa. Mukwate empola nga mwekenneenya. He desires, yeegomba, yeegwanyiza a noble task. Mark the word in nobility. Nobility, but it is followed by task. Ekatala. Task. Mulimu. Mugwegomba naye, it is a task.
eddimu semalimu. It is not all about titles, but the task therein. Kale nga tonneegomba kuteekayo mutima gwo Otyo eri ogwo omulimu semalimu. Otyo Atugambye now the overseer must be above reproach. makinga bino. Now the overseer must be, another word for overseer is a bishop. A bishop must, mark the words, ebigambo pobye yakozesaawo. This is not maybe, sigamba nti kale nga abadde abulaabulamu, not shall be, nga temuli gundi balance of probabilities. This is a must, unchangeable, complete. These are principles, Unchanging principles must be with the following. Tekikubaganyizibwako birowoozo. It is absolute, it is not relative. Kyakakasibwa sitakubaganyizibwako birowoozo. Okay. Must be with the following. Must be, number 1, above reproach. Ateekwa okuba nga taliiko kyakunenyezebwa. You must be above reproach, above board. Kati mwe ababishop abali eyo, you check yourselves. You check. We are checking the Bible. Mwetegeko thermometer. Wetegeko thermometer nga buli bwe tusoma ekintu ng'okeberamu. Gwe bishop must be above reproach. Ekyo nno reproach. Bible ya Luganda ekivunula nti nga taliiko kyakunenyezebwa. Abe musajja abe agambye kyekigambo ekyo omuntu bwayagalanga obulabirizi yeegomba omulimu mulungi kale omulabirizi kimugwanira obutabangako kyakunenyezebwa. Akati onakiyita kyakunenyezebwa. A reproach kivume nga taliiko kivume, taliiko kavume konna, nga taliiko si kubaako bubeezi. Ffe abakristaayo tetulina kubaako reproach. Yes. But on the same ground twerwanako. Yes. Nkigoba nkiringisa ekivume at the same level. Naye ono bamugambye he must be above reproach. Nga togamba naawe oliko ebikulondoola nosanga mbu noyo bishop mbu aliko ebimulondoola nosanga mbu kyaki ye bagiroga mbu waliwo abeera wano mu kyaki mbu ne bagiroga ekiro mbu bajenti basitaani be basingamu obungi ennaku zino. Gwevaayo. A bishop must be above reproach. Tugenda basoma eno Bible sife twagiwandiika. Mbu juzi yali abuulira n'alaba omusamu agutudde mu saavisi. Otyo mbu aba abuulira n'alaba omusamu agutudde mu saavisi. Oyo taba basebo ne banyabo katubabuulire. Bino bye twogera si tebirimu abstract. Twagenda eka Kindu. Nalinze n'omusumba mukwano gwange Pone Musoka. Ne tutuuka oli abuze ekivume kyo kyamudda. Ne tutuuka eyo ng'ekkanisa we bagizimba mbu kuba lya Musambwa. Wangi Kuba lya Musambwa mbu kuba tawaanya. Gwali gulazeewa lwe baazimba. Mbu gwali tekuliwo gwadde bazimbi. Ne kutulugunya omusumba ne kumugamba akubemu omulyango wakiri. Bo batuulenga side ne side. Bwe gujja kuyitawo buyisi. Babeere n'omulyango gw'emmanju n'ogw'emiryango. Nga gitunuuliganye. Otyo. Gwe guyita wakati. Gwe guyitewo. Mbuulira. Era bwe gwajjanga ssebo. Ne kubeebasa otulo tungi nnyo. Nga bapentekote. Andi mbu bwe kumala okuyitawo ne bannange born to fight. Amanya gombi tata ke yantuma amalwanyi mukuye kitegezo kuyenga ekintu n'okikunyakunya n'oteeka wali. Gerald kitegeeza spear warrior mulwanya muli. It is a German name. Kakati ne tuyimirira ne tugamba tukoze tutya. Omu musumba Pone n'ateeka eri akatebe ku mulyango gweri nze ne nkateeka eno
ne tulinda omusambwa gujje olumukateeka mutunudde gye guviira oba mukwayiseewo nga kugenda kudda buzi oba tegunayitawo naye bagambanga ku ssaawa 6 mbuwe guyitirawo ne tuteeka foomu eno ne tuteeka n'eno foomu ne tugamba twagala olwaliro ekkanisa eno ebeeredde liberated ne tubeerawo nsumba nnyonnyola essaala neekwata ne tukwata essaala akati buziba ziwera saa 6 kuti gwayitangawo 6 ne gukomawo ku 8 mukaaga guba gugenda ku 8 guba gudda naye oluusi gumanya okugendako emisana ne gudda leeti my god bulira abatuuze enjiri ne tutaama nga tulinda kimu gujje gutwebase abo bonna bagamba baki bonna balukuli n'omusumba omusumba waayo kati bishop naye gwe musumba ali ogenzeeko mu kkanisa n'olinnya ekituuti eyakikuwadde n'asooka ayitawo n'otulo ye nga yasooseeyo beebaka tebajja alina kigendera n'eki juzi omulala mukwano gwange yantegekera kulusedi mu kibuga wano sigenda mwogera muleke bwantegekera kulusedi bishop yasooka nga ngoba diamond bishop yasooka okuvaako emizimu negikuba abasiraamu ne bakutandika badoga nti ffe majini ge gatulungamya wuuyo lwaki oba ffe tuliko amajini tegatukubye kati ngenda okulaba nswala neŋŋamba pasito mumuteeke wansi w'ekituuti mumugyeeyo nti aye bishop oze mubifeeko ebyo bishop namunagani muteeke wansi w'ekituuti male wano nzije tumusabire tuswala ali n'omwana wa kamera oba nabo balira okukaddi ng'atunuliza bishopu anti munne baba traininga bwe batyo gwe kibayita amaanyi ga Katonda okimanyi mu kanisa wora basiya abatuuze bakasitoma bwe banaalaba abakankana nga bayiika omusajja twamusabira namala kubuulira n'enjatu z'abantu nenzika wansi ne tukola deliverance ku bishop naye basajja kangaji kiwuuyo ajja gwe okimanyi nti agwanga malayika mutendo tabaawo okusinza tabaawo aboneka ku kituuti ng'abuulira kigambo muba mukyazibiriza essaala etandika temuddamu mulabako they just appear like a Jedi fujjo liri mu nyumba ya Mukama naye ku mulundi guno ffe twagiyise last chance katubabuulire alitereera ate nammwe abantu nammwe tubalabuliramu ffe tuli mukebera bayibuli egaba bino byesigwa nti omuntu yenna yegomba obwa bishop eyo woofiisi eri yakitiibwa akwata omutima gwe n'agutunuza eyo aba yeegombye ekintu ekyekitiibwa eddimu sina kintu wabula eddimu eryekitiibwa noble but task there is a task to perform otyo soma qualification eziddako tukebere buli omu kebera omuntu wo kebera omusumba wo buli omu akebere wuwe tubijjemu enkokola tebiriiko tokomanga kweyafukibwako amafuta nze ngakomyeko ffenna tulina mwabatalina temukoma mwe temukoma kuba temumanyi n'amafuta kubanga Yokaana ekisooka lwaki tolubasomera ne bakkiriza oba balina oba tebalina kale Yokaana ekisooka essula ey'okubiri layini eya 24 Yokaana ekisooka ssula ya 2 olunyiriri lwa 24 tandika ku 27 okay ntandisa na 26 kale I am writing these things to you about those who are trying to lead you astray. My God. Mpandiise kino olwaba abagala obba wabya mbubo be banne bafuta mwe temulina olwa 27 as for you the anointing you received from him remains in you. Bwe mwakkiriza Yesu waliwo amafuta ge mwafuna agasigala mu mmwe gano gamala ge babasiiga biki ago gakugoba mizimu bwe. There is an anointing that you received and it remains in you. It remains.
Bible eri assertive ku bintu bingi. And you do not need anyone to teach you. Temwetaaga muntu yenna basomesa ku bino by'amafuta. He is in you. But as his anointing teaches you about all things. Naye amafuta gano gajja kubayambanga okubasomesa ebintu byonna. And as that anointing is real, not counterfeit just. Era gano tebagakola mu kicupuli, tebagacupula. You have the anointing which cannot be counterfeited. And as it has taught you, remain in him. Nga bwe kabasomesa musigale naye amafuta gano gabayita omwoyo mutukuvu. Muve ku gano simanyi no lyavudde Nigeria gano gundi gano gavide ddala wali mu Yorodani omanye emisabibu gye bagakamuddemu gye giri gye nnyine gya Yorodani lumu nayingira lankyawa wano wakati mu kibuga omusajja yazze n'obuweke obusimanyi obusigo bwa kaludaali n'abuteeka ku mmeeza n'ateekako eccupa gye yazze nayo okuva e Isirayiri n'ettaka liri lye bajja mu nnyanja etosi eriva mu solotesi baliteeka ku mmeeza. Ne bagamba yenna ayagala okuvaako ekikwa yenna ayagala emirimu gye gikyuke jangu okwate bukwasi ku mmeeza eno oteekawo obuteesi toteekako engalo ensa kakasa nga mu mukono gwo mulimu ekirimu ate si kubeera mu bubeezi kebeera akapapula akasinga obunene mu nsawo yo k'oba ojja nako ku mmeeza oteeke ku mmeeza. Abasajja abatakyaswalamu wadde ensonyi entono ez'obuzaaliranwa kwani otwani bwe tuli balokole naye n'obw'obuntu nga bugwe ddala mu muntu. Kale kati zino ze qualities he must be with the following. Otyo Number 1, tujiwadde above reproach. Otyo The husband of but one wife. Bishop ayina okuba omukulembeze w'ekkanisa ayina okuba n'omukazi omu. He must be a husband of one wife. Bible yolokuba lyaweya tiwaliyo abali b'ebisiyaga ekozesa title husband nekozesa ne title wife. A husband of one wife ayina okuba ng'alina omukazi omu. Soke tuziyitemu tunadda tukomewo tubakebere mwe ng'okebera omusumbawo alina omukazi omu ng'opimamu. Soma. A husband of one wife, temperate, ngamu talina busungu, temperate, temperate. So mecho Luganda. Nga mulabiriza ekimugwanira obutabaako kyakunenyezebwa abeerenga musajja wa mukazi omu atatamira. Ekyo nno Bible yeno kyeyitibwa okutamiira. It is self control. Anti kati wana self control njirina naye ndaba tolina temperate. A husband a circumspect. Respectable njirina. Otyo hospitable njirina. Otyo able to teach. Soko somera not given to Oluganda lujja tubuzabuza soko zonna ziyiwe. Kati soke tuziyiwe. Na agambye husband of one wife. Ayina okubanga wa mukazi omu. Temperate. Nga yefuga alisoba tavaavaako waya tezikuba yefuga self controlled nga ayina yefuga okay byawula respectable nga aweesibwamu ekitiibwa hospitable nga ayaniriza abagenyi able to teach nga asobola n'okusomesa able to teach ekyo kyokka ebyo kebeera omusumbawo bave mu byokwekaza. Toli taatawo ne wabanga tamanyi kusomesa oli wabanga tamanyi kusomesa oli abeera taatawo teyakoma mupiwa. Omanyi balina engandawaza gye babigandawaza mb'omanyi taatawo abeera taatawo gw'olonda taatawo gw'asalawo taatawo abeere taatawo. Abantu you localize salvation which is not even international but extra international. Obulokozi bwava mu not given to drunkardness. Nga temunywa basajja bakutonda munywa omwenge tujja bikwatako tujja biraba munywera mu nnyonyi
Eya hostess yatugamba waliwo omunene wali yamusaba omwenge. Eya hostess ali mu kampu yange. Not violent. Not violent. But gentle. Mukakamu. Violence banaye. Nga si lutalo kuyomba. Kechenze tulwana. Zenkola bwenti. The people are violent. Zuzuzu chani, zu chagundi. Zuzuzu chani, ze chagundi. Tega banaye tego ulire violence. Atali mwekalakasi. Choganga tayambala gundi. Okay. Not quarrelsome. Nga tayomba nga si muyombi. Not a lover of money. Nga si wa muluvu gwa sente. He must manage his own family well. Nga alabirira bulungi amakage. Ako tujja kagattako kukasooka. Okay. Tujja katekeri. Husband but of one wife. The husband but of one wife. And olotulyoke tutaddeko manage his family well. Manage his family well. Alabirira bulungi amakage. Nakano kagendereko akagamba. And see that his children obey him. Eranga n'abaana be bamuwulira with the proper respect. Nga mu kitiibwa. Wano tulinawo wife. Take our wife. Children. Tulinawo home. Amaka. Home management. Home management. Okay. If anyone does not know how to manage his own family, atasobola kulabirira bulungi family ye, how can he take care of God's church? Asobola atya okulabirira ekkanisa ya Katonda? Bana ebino siffe tubyogera. Kati abasumba bino nga temubisoma nnyo nga Malaki. Tebabiddingana. Nga temubiddingana nga Malaki. Nga temubireetera bacuba. Nolita omucuba annyonnyole mukku wano. Number 5. He must not be a recent convert. Na mwisena novice. Mumupiira tuyina ba novice nembikonde. Ba novice abakatandika okukuba obukonde. Mwaba abasookawo. Abo ba novice. Kakati he must not be a novice. Nga si amateur. Nga si kyakayiga. Not a recent convert. Nga si he may become conceited and fall under the same judgment as the devil. Mbubuofuuka bishop. Ng'opapye bupapi. Kyangu nnyo okugwa mu mutego ogwa sitaani. Twandirowoozezza mbu eyo levo tegwa. Bagambye bagwa. Nti era bw'aba yaakakyuka. N'afuna obwa bishop. Kyangu nnyo mutega. N'agwa mu mutego ogw'omubi sitaani. N'agwa wansi w'omusango gwa sitaani. N'agwa mu musango. Buwedeyo. Ndeta. He must also have a good reputation with the outsiders. Ateekwa okuba nga alina lipooti ennungi eri Abamisiri. Nga Abamisiri bamulinako lipooti ennungi. Ye talina kwogeranga mmwe Abakristaayo. Mbu temukomangako ye yafukibwako amafuta. Anti batuwalana. Nga bw'omanyi Abamisiri. Gw'olina kuba liida. Engeri gy'oli waggulu wa reproach. Nga tebakulinako lipooti. Can you imagine? Bibyo. Siba mu nnyumba bokka. Bali be tulowooza mbu tebamanyi Katonda. Bateekeddwa okuba nga tebalina kye bakuvunaana. Baleyinga standard eya bishop. Nga teweetaba mu lwango za ttaka. Nga teweetaba mu buvuyo, teweetaba mu bubbi, tebakukwata mu misango. Oyo ye bishop. Kati nze ekyaŋŋaana okwetuuma oba okukkiriza okuyitibwa bishop. Kubanga nali manyi bw'ova e Isirayiri odda nakyo. Nze ate bwe nava eyo nayongera n'ensomera ddala. Nze nsoma naye toliwulira olunaku na lumu nga ŋŋambye nti ndi kadinali, ndi bishopu, ndi gundi. Lwaki? I know the task. Eddimu semalimu. Soma qualities tugenda kukomawo ku qualities ez'amaka n'obufumbo. Tusooke tubakebereraawo kubanga ekkanisa mu Uganda etaamye
ye kanisa yasooka neetama mu America. Mu America abaliko abatuwuliriza manyi you are going to quit. Naye ne tunasigaza bana we are going to keep talking. America bokana Abangereza banasigala. Abangereza mwenna mwagoba abakazi. Bwe tulumba ekyobufumbo tunasigazaawo ne wadde ab'e Sweden. Nkugambye Sweden tekugenda kusigala agoberera. Ab'e France. America tekuli agenda kusigala nga agoberera. Ebufalansa nkugambye ngenda kubeera n'abantu. Musumbo n'olumba ensonga y'obutuuze. Ensonga z'obutuuze. Awo bw'onookwatawo ogenda kulaba bwe bakendeera ku sipiidi ya 10. Naye tusooke tumaleyo. Tukomawo ku bufumbo. Okay. Agambye, he must also have a good reputation with outsiders. Ng'alina report ennungi okuva mu beebweru. So that he will not fall into and into the devil's trap. Era kyongera omuyamba obutagwa mu bikemo mukemebwa ne mu nkweza sitaani. Musumba soko comparing ebintu bibiri wali waggulu. Bw'aba recent convert agwa under the judgment of the devil. Bw'abeera nga talina good report ku outsiders, he will fall under disgrace and into the devil's trap. Otyo kakati ebisuula ba bishop awo babikuwadde ebibasuula mu mutego gwa sitaani. Bagoba ku bwa bishop naye biri okweyingiza mu kintu nga izana amaca is a novice yakajjalo koke 2 nga talina good report tafaayo ku decency eyabebweru kati alugwamu. Okay, soma musumba otugenze tumaze out subsection 1 ewedde. Subsection 2 kati waliwo musumba nga tugenda ku subsection 2. Njagala twetegereze kino nti wali okubeera ng'omuntu abadde disqualified waggulu kati ng'ate wano mu subsection 2 nga nawo tagwa kubanga tugwanulayo bw'oba ogudde eri tukuwanula ne tukuleeta mu section 2 ey'abadiikoni. Nti wali mu bulabirizi kati abalabirizi tusooke boboka anti tubamaze ezo ze tuleese zibadde z'abalabirizi kati tuleeta z'abadiikoni. Okay. Kati tuli ku badiikoni naye bw'olaba omusumba wo bishop wo takolifayinze waggulu musike eyo omuleete agwana kuba mudinkoni kati ajjeko wano ajjeko wano tulabe soko muwanuleyo tetusooka mugoba tosooka mukanyuka eri bw'abanga ebyabakazi biganye abaana be baganye aliko ebinenyo talina lipooti nnungi mubeebweru nga yakakyuka ng'ebyo byonna byonna omumaze tosooka mugoba bambi mukwate museseetule tokoma kuyafuka kama bamusuma n'agamba bwe nakola interview nga baŋŋambye nga nali ngenda mu pifo ne bampa interview ya pifo nenjigwa tebangoba ku ssomero banseseetula ne baneta ku ya P3 nengezaako eya P3 emala kugaana ne bantwala ku ya P2 tato yali akubuusa assomero lyali lya standard eyawaggulu standard y'essomero yali tugenze ku group eddako yesebo otyo group eddako deacons likewise kati tuli kuba dinkoni ziri ez'aba bishops ziri 16 qualifications 16 ez'aba bishops kati zino ez'aba dinkoni zizino ziri mu 10. Soma. Deacon likewise are to be men worthy of respect. Bayina okubanga nabo basibwamu ekitiibwa. Sincere. Nga beesigwa si bannimi bbirye. Not indulging in much wine. Nga tebanywa mwenge. Not pursuing dishonest gain. Nga tebagoberera magoba ag'obukuusa. They must keep hold of the deep truths of the faith with a clear conscience. Bayina okuba nga beekutte ku kukkiriza kuno n'endowooza ennyonjo etajjuddemu demonology yenna omutali kasasiro. Soma. They must first be tested. Bayina okusooka okugezesebwa.
okubeera proved. And then if it's nothing against them, let them serve as deacons. Bwe wabanga tewali kyakunenyezebwa awo basooke baweerezenga abadinkoni. Kati bishop wo aba agudde naawe. Awo tetunnaba kumanya. Tuba tunaamuteeka mu bakyala. Bakyala babaweereza. Tugenda kubakebera. Verses 11. Hey. The same way their wives are to be women. Ebirala nno biri mu Tito. Tujja binona. Tujja binona. Yes, sir. Okay. Their wives are to be women worthy of respect. Kati bakazi babaweereza balina okubanga bagwanidde okuweebwa ekitiibwa. Not malicious talkers. Nga si baalugambo. Abageyi. Ageyena. But temperate. Naye nga balina okugumikiriza nga bakkakamu. Nga si bakasunguyira. Nga si bakasunguyira. And trustworthy. Nga beesigwa mu buli kintu kyonna. Bakasunguyira. Kati nga temunnajjanga mupaatiika bakazi bamwe mu bifo. Kati nabafuula ba assistant pastor. Nakubafuula ba assistant. Tannaba na qualifyinga kubeera mukyala wa musumba. Qualifyinga atya okubeera omuweereza w'ekkanisa. No omudyankoni sebo baba kimugobyeeko. Wa mudyankoni. Wa mudyankoni sebo. Wa mudyankoni. Bakasunguyira. Bakuba abantu empi. Bakuba abawala empi. Bakuba abawala empi. Nkugambye. Omwana. Kino musumba asobola kijulira musumba Steven. Omukazi. Abamukuba akama. Waliwo omuwala nkyadde nze mugenyi. Okyadde waka? Nkyadde ku church. Kyala tugende. Nze ngenda okubuulira. Buulira. Omuwala ajja ku kituuti. Amukuba akama. Omukazi n'ayimuka. Najja nga atambula bukolokolo. Nakuba omuwala oli mu service. Nkibabuulira kino. Era eyo church nze nali nagitandika. Nze mbuulira crusade nenteekawo church. Ng'obwetaavu weebuli. Era nabagamba gwe bakubye oluyi nakubye oluyi mbayimiriza. Era ne bavaayo church negera muntu mulala kulwanira ku kituuti. Gwe bakubye oluyi n'alukubye. Ate eno juzi gye nakutumako. Omusumba abakyadde ampadde wiiki namba. Bino mbabuulira nga songeddeemu. Ate nkulimba enfune toli mu kabinjo kiryawo. Kakati wuliriza. Gye twagenda. Zeno mubende. Omusumba ndi mugenyi. Bategese beesunze baagala. Wali wansi mu kiwonvu. Toyogera wajja kutegeera kwali. Kakati omusumba muyimbi ayagala nnyo okuyimba. Oluyimba lwe munyenye y'enkya. Alwagala munyenye y'enkya. Pologoma ya Yuda. Akazindaalo ne kavaako. N'atunulira omuntu ali mu byuma. Ali mu byuma musajja mukulu, musajja wa kitiibwa, n'amukuba eriiso. Kyava abambi afuba obuuma bukadde. N'addamu n'ayimba. Akazindaalo ne kavaako. Yamukuba omuzindaalo. Yakasuka mukasuke. Nga mukazi wali temperate. Abaana be bali wali. Yakuba omwana mulenzi nga ono akuba omuzindaalo wa myaka 28. Ye musumba. Gwakuba omuzindaalo. Gwakuba omuzindaalo wa myaka 48. Nga mukazi wali abaana be bakulu be bayimba be bamubakinga. Abaana boli gwe bakubye omuzindaalo. Be bakinga. Pastor Tanna Wasasingo yakuba omusajja omuzindaalo mu kifuba beppu. Bannange omusajja namutunuulira n'atandika okwepika bw'ati. Nendaba nga olutalo lugenda kubaluka mu church. Nali ntudde nga wentudde ndaba bulungi. Naye bwe yankubako eriiso ne mukola bwenti. Ne mukakkanya bwenti. Omusajja nakkakkana n'amanya nti olaba n'omugenyi akirabye. Bwe namala omukakkanya amazima ga Katonda saddayo. Naye olw'okusaya ate nabalowooza. Bwe ntuuka eno e Kampala ne negayira musumba Sakira. Ngendera mu kifo bwe kiti sijja gendayo
lwaki mpulira omusango mpulira nsala omusango sigenda kubuulira njiri nga nze nanzijudde obuzibu mu mutima nafuna obuzibu ku mutima buli wenjukira omuzindaalo ogwo gwe bakuba omwana omulenzi mu kifuba ezziga ly'omusajja liva wala omusajja ono oluvannyuma namubuuzaako bwe namubuuzaako ne mugakakkana tufaayo bwe buzibu obuli mu kuweereza wansi w'abaana abato naye kakkana omusajja talina bigambo nalaba ezziga ly'omusajja omukulu nga likulukuta n'alinnya emmotoka ye n'avuga n'agenda ekinneewuunyisa era yadda n'asigala ng'akuba ebiwuma naye muli waayo ki basajja mmwe mutufuza obumbula naye muli waayo ki oba Musumba nyomba era mbakufiira mu kkubo nga nfuga okuva eyo mayiro ese oba ziringa mmeka teziwalaga 810 mu 12 effujjo ya mukama naye nga nabo basanga bakritika bw'otaba kimu kya 10 bw'otaba si kye kisookerwako bino bye bagambye trustworthy saying. Musumba abantu balina obusungu twali kibuye sijja kugamba kanisa agenda kusabira muweereza afuluma yali overnight bishop najja okuva lwe yalinnye ekituuti yavuma omulenzi n'amulangira bwe yagira mu sapatu ezitafaanagana n'amulangira bwe yajjanga yambala empale ez'ebiraka yazze musabira muyiwako mafuta yamusabye amusiibula taata nsabira omukisa omulimu yamuvuma essaawa emu n'ekitundu singa yajja ne mulabula mu Uganda basiibula mu Uganda tebasiibula omanyi service enamba bwe buyiniko obuli mu yeekaalu katonda yabawa bannaayi kati mmwe muli kukutya batufuga lwa kutya agambye it will be wrong with me, there is nothing good will happen to me. Tomanyi kye wakkiriza tomanyi gwe wafuna singa omanyi ky'oli mukristaayo ntera okusomesa amasomo g'empita self realization okwezuula musumba yiwa abamazeyo bakaba dinkoni baweddeyo bakaba dinkoni baweddeyo naye olunyiro lwe 12 kandukuwe lumpe a deacon must be the husband but of one wife n'omudinkoni naye ayina okuba nga wa mukazi omu anti kati pastor waliwo eyamuwanuddeyo n'amuleeta eno wansi kati ate naye bagenda omugobayo waliwo alemeddwa politics z'obwa bishop nakka agendeko mu badinkoni tulabe oba mu badinkoni ayita tulabe oba ayita kati agambye a deacon must be the husband but of one wife ayina okuba nga mwami wa mukazi omu and must manage his children and his household well ayina okuba nga asobola okufuga ennyumba ye mu kitiibwa oba mu ngeri ennungi ng'afuga mukazi we n'abaana be n'ennyumba y'okutwaliza awamu those who have served well gain an excellent standing and great assurance in their faith in Christ Jesus. Kakati qualities endala. Yes, sir. Tukozi walabule mu Tito essula esooka line ey'omukaaga ku 10. Ladies and gentlemen, after reading these qualities, we are going to concentrate on marriage, family, children. Abalemeddwa abaana baabwe, abalemeddwa abakazi, abalemeddwa tugenda kwogerawo. Musumba, tusome. Soma. Wano we tugenze
we watudde kubanga wali tubadde kuba bishop abasumba tebanneewulira otyo kati wano we tugenze we wali abakadde mwe mugwa abasumba pastors otyo and elders must be blameless n'abakadde oba abasumba pastors. Another word for elders is pastors. They must be blameless. Blameless? Nga tebaliko kinenyo nabo. The husband of but one wife. Bannagenda okukolite yatulemeddeko. Ng'olina kuba wa mukazi omu. A man whose children believe and are not open to charge of being wild and disobedient. Mbwotekwa kuba musajja ng'abaana bo tebaloopebwangako musango gwa butawulira oba effujjo lyonna ery'obutagonda okubeera obubeezi pasita abaana tugenda kyogerako mwe mudde mu kwewaana naye balwaki abaana babasumba bonooneka kino kiri wonna it is worldwide abamusa mubalabako ebyo you are disqualified tubagamba mwabawo ekimu ekya10 munoonyere mugendo kiteeka zino standard bible yezitaddewo. This is a new testament. Bo beesiba eri mu baleevi awali ebiweebwayo zino standards ndete later. Since an overseer is entrusted with God's work, since an overseer is entrusted, yes, kubanga omulabirizi bamuwadde bamwesigisiza is entrusted with God's work, bamwesigisiza omulimu gwa Katonda, he must be blameless. Talina kubaako kyakunenyezebwa kyonna bwe tuzuulayo just one abeera disqualified. Oh, not overbearing. Sumbagofunudde Oluganda. Not overbearing. Kyekigambo kya Luganda genda maaso nkyakikebera. Not quick tempered. Teyejjaako ogwaya. Obusungu. Okimanyi abasajja bane batuukanga obusungu qualification yakuba mutume. Otyo. Akola effujjo. Nagamba ndi mutume. Omanyi omutume. Waliwo omutume gwe baasigamu eggaali. N'agimugobera agenda oleete ente. Eggaali gy'olabye mu bugagga. Ky'ekyobugagga ky'olina ky'olina. N'adduka n'aleeta ente omusajja. Abatume obasanga bwe wagenze mu lukoola n'osinkanayo omutume avuma ekkanisa okuva saavisi lwetandika paka lweggwa. Ye mutume. Mukama atusaasire. Bweyongereyo musumba. Not given to drunkenness. Nga tanywa. Not violent. Nga si wa muli. Obulire ebigambo ebiddiŋŋana. Gwe Katonda nga mulowooza ddiŋŋana ayimba buyimbi. Lwaki temwegoba? Violence mwagijjawa. Nze ddawe nakayaliranga ne mukyala wange. Nga nsazaamu ne saavisi. Nga muganga ngenda kubuulira biki. Ebeegaanyi. Onnemesezza okuweereza. Naganza olabye olw'onkuyambesezza nnyo eggulu lyonna lyegadde. Genda gakulemye kuweereza nze bintu byo. Nesiweereza n'amanya ky'abaakosezza. Lazima wakiri afunayo ekirooto nga wali wamukuba oluyi. Soma. Ndete. Soma. Not pursuing dishonest gain. Bannange oba ebyo mugenda bikola mutya. Not pursuing dishonest gain. Dishonest. Nga tebagoberera kufuna magoba ag'obukuusa. Magoba g'obukuusa. Dishonest gain. Bannange obulokozi buno bw'oba tewabwetegeerera n'obusimba ku bantu toyinza kulokoka. Rather, he must be hospitable. Ng'asembeza abagenyi. One who loves what is good. Ayagala ebirungi. Who is self-controlled. Nga yeefuga. Who is upright. Nga mulambulukufu. Mwesimbu. He who is holy. Nga mutukufu. And disciplined. Alina empisa.
he must hold firmly to the trustworthy message as it has been taught. Ayina okwenyweza ku bikigambo nga bwekibuulirwa nga wakigambo mu mazima gaakyo, so that he can encourage others by sound doctrine. Nga asobola okusikiriza abalala olw'enjigiriza ennungi. Sound doctrine nga temuli cultic tendency. Church mukebera abantu bamu. And refute those who oppose it. Ng'era takkiriza abawakanya enjigiriza ey'amazima. Kaakati ekibuuzo kikino nga kikulu nnyo. Bassebo ne bannyabo twagala kukola bwe tuti. Yes, sir. Naye ekirabisa nga kyakya tugenda concentratinga ku bintu tubakebere waka. Yes, sir. Adinganya waka mu ba bishops mu ba dinkoni naye olabaka abasumba. Pastor, omusajja addinganye kye bayita obufumbo oba kye bayita family. Otyo naddingana ekintu kye bayita ssente. Otyo naddingana ekintu kye bayita obusungu temperate. Otyo naddingana ekintu kye bayita self control. Otyo naddingana amagoba ag'obukungu dishonest gain. naddingana abaana nze ngamba bwenti no sinze nze mbadde njagala kugamba bwenti Bishop munindeko tebanjiwaako tewali ayinza nakunjiwa toleeta cupa ndeka nze bandeke bagambye ayeegomba anti kyakwegomba. I'm withdrawing my desire. Otyo gwe bulijjo olowooza nze sibyagala bwagazi bantikkira naye nze nga mbala I'm withdrawing my desire. Nsoma wano mwe balokolemu abali ku mukutu. Omusumba bw'aba yali ayimiriddeko mu kanisa at any moment nakusomera ebintu bino oyo sigalawo ne waba ayina obunafu ajja kukyuka nga binaabisomesa nga abisomesa mu kyaki. Oyo sigalawo ajja kutereera. Tebasobola tebayinza kukulagandabirwamu weekebere. Tebasobola batekewo endabiramu obalabe nga bayitawo obalabe ng'ofungulana. Era mwebaze Katonda olwa last chance. Fe tugenda bakugiramu empale olabe nga Isaaya bwayitawo nga temuli wadde akapale n'akamu. Let me tell you, bino ebigambo ebitali lunyiriri lumu onoobinyonyola otya. Ennyiriri mpitirivu nnyo bye tutasomye mu hadiisi bye tutasomye mu katikisimu ebitavudde ne mu ndagaano kati ebyo tutajje mu njatula ebitavudde mu kitabo ky'abatuukirivu bonna oba omuwandiisi yenna. Kati mu kubakebera musumba tugenda awaka marriage obufumbo children abaana abo tugenda bakeberera ennaku 2 okutandika n'enkya tubula n'olwomukaago tukola tuyinza ate okugwa mutego tujja kugwa home ate wakanaffe tukuba tugenda enkya. Buli musajja yenna buli musumba yenna eyagoba mukazi we ng'asinziira mu Matayo 19 agira Matayo 19 tukutuuse wano amazima ga nnyabo gwe mukristaayo bw'onoosigalayo ojja kuba tewalokoka ojja kuba muli muniigiina kibiina kyammwe z'amaka n'obufumbo tulabe bano abasoma Matayo 19 ne bagatta abagobye bonna n'abawagira. It is your turn. Nga bwe mwawagira bebagoba enkya namwe tugenda kubagoba mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga naye tukoze
andikibwa Bible yeddemu eyogere. Bible yeddemu etokote. Njagala nakusaba nja kubulira okusaba kwange. Network yaffe banaye mutusonyiwe leero badde embimbu. Ebyaddala. Okay. Okay. Busomba ekyo busomba. Can women become bishops or deacons? Or other fertilizers? Chichecho. Birwa bino abadde from Switzerland. Switzerland. Okay, thank you. A woman wano mu qualities tebamwogedde. Qualities of a bishop. Tebamwogedde. Tetuyinza na kuwayiriza Bible. Egambye a husband mpozi omukazi oyo alimu olukyakula sajja nga yawasa omusajja. Naye obwedda buli we tusoma husband nga Paulo akatiriza however mpetolo weta Paulo yali mu Yudaya yesebo nga tebaligadinga nnyo bakazi okubalowoozaako naye bwe yali awandiika mu Bakolinso ekisooka essula ey'11 layini ey'okuna yagamba nti Bakolinso ekisooka ye kiyita na prophesying. Bakolinso ekisooka 11 ekisooka 11 tugendeyo dine kono olyetaaga kubanga layini ey'okuna ekisooka 11 olunyi lwakuna olunyi lwokuna agambye every man who prays or prophesies with his head covered, this horns his head, and every woman who prays or prophesies with her head uncovered, this horns her head. And every woman, kati NIV yakwesa prophesy. Okusaba oba okulagula. Otyo. KJV. Yesebo. Eli asooka. Egamba preach. Yesebo. Buli musajja wa Katonda. No, buli musajja bw'asaba. Oba bw'abuulira. Omutwe gwe nga gubikiddwako. Aswaza omutwe. Naye buli mukazi bw'asaba. Oba bw'abuulira. Women can preach. Zaburi ey'enkaaga line ey'11. Yesebo. Era simanyi nti NIV oluyino. Nteekeddwa kubanga ndulina. Zaburi ya 8. 11. Line ya 11. Mukama mbeere nja kuba nalo. 8 line ya 11. Otyo. Okay. Luno lugambye, the Lord announced the word, and great was the company of those who proclaimed it. Kakati KJV egamba, the Lord announced the company, and great is the army of women who announce it. Naye Oluganda egamba, abakazi ly'ejje ddene eribuulira. Kati abakazi babuulira. Naye obwa bishop tebabo bagambye muri badembe okubiyiya bishop resi preach resi simanyi biki. Naye bagambye husband kubanga bajja kuteekako ebirala ate ne batuwa ne qualifications ez'omukazi. Kitegeeza abatajjukira bulungi abakazi. Women can preach. You can become pastors or elders. Tukirina ebyo. Omukazi yasooka okubuulira message y'okuzuukira yali mukazi. Magdalena n'abuulira abasajja. Omukazi ku luzzi lwe Samaliya eyakuŋŋaanya Yesu n'akola omulimu gwa evangelism. N'aleeta Yesu n'abuulira ne baluka abantu 50,000. Yali mukazi. So women preach. Women preach. Secondly, the qualification is not your sex. Okay. The qualification is who is in you that is talking to people. Ekyo ekiri mu ggwe kyekyogera eri abantu. A woman who has Christ
is no longer a woman. Okay. Bible kyekiri kyegamba tewakyali mukazi tewakyali musajja newankubadde omuyudaaya oba omuyonaani kati twagala tubirabira omwo baatujjako ekikuta twafuuka kimu mu Kristo. waliwo abakyekwasa mbu kabaka Sulumani yawasa 10. babikulayo ne bagamba Dawudi mbuye bamusaba mbusenga yasaba ennyongeza. Katonda yamugamba singa wansabye nsani kuwadde abakazi bonna. Zatodde kuono balance n'enkomyawo gyo. We are going to teach you. Tujja ku bufumbo abooluganda. Ku mulundi guno bwe tumala enkya okusomesa obufumbo kaweereza omusumba wo ng'atagenderedde bw'oba okyamwagala atereere akolimireko obukolimizi ate ebikolimo mu linnya lya Yesu nkulyetingawo bypass buli kye bakolimira kiyite bwisi kijje wange. Olunyiri twalulabye ng'ekikolimo ekitalina nsonga tekirandinga ng'ataani akkirizibwa okukolima ye ani alina olukusa. Twalulabye nga bagamba omuntu wa Katonda takolimanga nakyo kigenda ku qualifications era bw'akolima oba osenyeewa awo bamuyira musondera n'agenda akola essabo kubanga twade twamusaasidde ne tumujja mu overseer ne tumuleeta mu badinkoni bw'akolima muwanule mu badinkoni abatakyali wa Luganda muserengese mpaka wamutuula ku ngo basabo ne bannyabo ebyawandiikibwa Esther tumusemu Esther, you can preach, you can do everything, but concerning with the titles, the Bible has not backed us. However, olunyiri olugamba nti tewakyali mukazi tewakyali musajja, you can be a bishoppress kubanga ne mu Bible temuli kigamba bishoppress naye you can be sobola okubeera pastoress sobola okubeera nabbi oba kyonna Kristo kwe bw'aba yayise ng'akulonze abakulonze era tubalaba bakola gye bali bakola bulungi tetuyinza kivumirira kuba tuli mu kulungamya last chance. Ekyokunoonya kye kino musumba kunoonya kuweereza Kristo kubanga musumba etayito si yekufuula omuweereza tayito oba ofiisi eyo si yekufuula the task n'ekyo Kristo kyakufudde bwe buweereza. Kristo ekigera ky'okutumibwa ky'okuyitibwa kyatadde mu ggwe ye katala lyolina whether waliwo akuyise nti bishop oba tewali akuyise. Kati basaba ne bannyabo tulabanga bwe tukwata ku nsonga y'obufumbo enkya tugenda specifically kulaalira ku bufumbo tubusome. Matayo 19 ddala Yesu kye yali ategeeza yali abalagira goba bakazi. Tusome enkya subject ya marriage proper tugenda giraba tutunulire ku bawala bonna abatewanyiziddwa abasumba tulabe n'abalenzi abagenda bagamba ku bawala mu church kubanga nabo be balaba tutunulire n'abo mwenna tugenda kubakebera. Kati musumba bw'otuula wansi w'ekifuta nga ye yawummuzaako n'ateeka wali n'ateekawo ekipya kati olowooza olunyiri si mwe mutugale ndigakulukuta okuva ku mutwe toyinza kubiwona aye nekirala lwonteekako mikono impartation passing on impartation you are imparting something kati tomala gakkiriza nga buli muntu kusaako mikono you first check them before they minister to you. Basebo ne bannyabo njagala kumaliriza bwe bafundikire musumba mu nsi teri kintu kibi nga pretense. Nabagereranga akagero k'enkoko. Pretense kye ki musumba mu Luganda? Pretense okwefuula kyotali. Okay. Okulaga abantu ekifaananyi ekirala nga tokiri kye bayita pretense. Munnange enkoko yalimba ekyalo mbu oluntu luno olujinirizi mbu luliko omuliro era nekanga empologoma zonna engo buli yagigabaako ng'ekola bweti ebisolo ne bidduka atooca nga olw'okuba erina ekintu ekyo ekimyufu kikobu bagagenda tukoleeza ne bagamba nti munnayenze tegunjokya naye buli wenkonyesa wabuubuuka bwe pu
Enkoko kerimba ebisolo nga zo zirwala ne zifa bufi nga tewali alya nkoko zalimba ekyalo kyonna ensi yonna. Ensi yonna esobola okugenda mu kirimba ng'era bwe mujja okutegeera after covid titwalimbibwa bwe mulitegeera maaso eyo si kati kituufu gyali naye ensi yonna enkoko yazirimba. Enkoko olunaku lumu ng'ekyalimba bwe begayirira bwe baginyiiza si kulwa ng'etulisa omuliro enkuba n'etonnya ku kyalo. Enkuba bwe yatonnya omuliro ne guzikira mu nsi yonna nga opusoni esigadde egi kugegayirira nkoko begayirira seggwanga etuwe ku muliro. Seggwanga engoye yasooka okutuma obwana mugende mugambe enkoko etaase ekyalo etuwe ku muliro. Obukoko bugenze engo ne bugenda obwana bwengo n'obusubi sibyotya nno wa nkoko gyendi mwagala ki taata agambye omuliro gwazikidde mbutukoleerezeeko wano tugende n'agamba mwagala kufa nze bwontekako akasubi sikokka kekakoleera n'akakutte ayakirako gugira bugizibwe pu olwo mwenna n'oyaka ne buddukirawo ne bugamba totuwa bwe baddayo ne bubuulira engo enkazi negayi tugenda kukola tutya mpaka empologoma bwe bagibuulira negamba dying for the rest of the animals that is easy for me. Empologoma yo negenda n'obusubi neganze ngenda kukoleeza omuliro gukwate mwe mulikoleeza kunze nga njakoke kyoke. Pologoma negenda yasanga enkoko yebase erina akakodyo kuva ddayo enkoko ng'erimba bulimbi era yalyanga ebintu ngunnema ng'efunye okugulu n'ekuteeka eno situli z'enkoko nnyingi. Kaakati omulundi guno gwokka empologoma nejja yasanga enkoko yebase koye kanjake nga sigisabye nagisaba kasita ngenda kufa nereeta omuliro amanya essubi neteekako nekola katono nnyo nega sinnayaka bannange sinnabakwaka nezaako nekaba obusubi bufu nereeta engalo okwata ku kintu nga kinyogoga nezuukusa enkoko negigawaaye njaga ku muliro kokoko nkwoca kono njokya ng'ekintu bukyanga kinyogoga okuva olwo ne balya enkoko okusiba nga ziri mu bantu zekwesi tetuba ziyamba zirunda mu ttale tezisobola kubeerayo wadde ennaku ebbiri kulimba kyalo. Oyinza okwerimba n'olimba mpa lwe bakugwamu oswala okuswala okutogerekeka. Bannange mumaze ebbanga ddene nga mukanga abantu okya jakwata ku mafuta gokya kukola gundi teyafa kukwata mu mafuta ga gundi bafunayo omulambo ng'eri by'abasiraamu bye boogera. Abasiraamu buli bogamba nga deewo yafa kukwata mu Qur'an yali akifu yalinnya mu Qur'an n'afa. Kati nno babitugamba nga nkyabuulira enjiri neyiga Augustine ebwayise mbuddewo yagirinnyamu yiga n'akwata mu Qur'an ebwayise n'agibikkula n'agikuba omugere yagikuba omugere neyabikamu bibiri. Abasiraamu ne bamwekubira obayo etta lwaki teyafaawo era ffe nga tuseka busesi kandi n'abalokole bwe bali mu byokangakanga byokemaakwefuka tusome ennyiriri tusome bayibuli boolukira nga bagamba abakristaayo bayibuli eyo gyolaba nnyanja eyo gwe eno bayibo anti eyo bayibo obuliramu bw'oba yagala kulya mufumu n'oliiramu nga tobitegeera si nnyanja bigambo Katonda byatuwa tubitegeere birikiriya. Bwe baga nti alina kubawa mukazi omu tekiinayo makulu malala
ngata simu lyazamani ngatanywa mwenge tekinayo kuvunula kulala kati basebo ne banyabo tuve mu byokwerimba mwetereze tusimbe kanisa ya Kristo tukule ekanisa ekulire ku speed tubeko kye tufuuka Misiri basomesa omuntu nasibona nalongoosa omuntu ne basimbuliza n'emitima ng'ayitidde mikono gyaffe abasomesa naye mwene musomesa omuntu n'alema n'okubaako kyafuuse lwaki wrong doctrine tekyusa bulamu nkugambye gwe mulokole nga ngenda okusaba musumba bw'aba abadde asoma Timoseewo nga yali asomye ku qualifications ezo n'azisoma ne Tito Timoseewo ekisooka 3:1 mpaka ku 7 n'asoma ne Tito 1:6 mpaka ku 10 beerawo oyo omusajja wa Katonda tebalinnyayo naye ngamba bwe nti bw'obanga oyagala kulokoka ebintu byonna biggwawo osobola okuddamu ebigambo bino wamu nange pasita bw'oba yagala kulokoka bishopu yenna ng'oyagala kulokoka oba mukazi wo nga yagala okulokoka oba baana oba abadinkoni nga mwagala kulokoka oba mwenna abalokole ng'oyagala okuddamu okulokoka ddamu ebigambo bino wamu nange gamba nti ayi Yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyekituufu era ntegeredde ddala amazima kati njatula ndokose nyweza amanya gange mu kitabo ky'obulamu nsonyiwa ebiro ebyobutamanya wayogera n'ogamba ebiro ebyobutamanya tolibijjukira nsonyiwa mpe entandikwa empya ntandika okusumba mu ngeri empya nga ŋwanidde weebale Yesu ndokokedde ddala amen. Taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nsabira abooluganda bonna ababonaabona n'amaka gakubonyaabonya olinawo abantu babiri oluusi olwona mukazi wo ng'ojja weepaakira ku maka gakuŋŋaanya amangi nnyo nsabira abantu abo Mukama ekkanisa ye mukazi wa Kristo kati olyago by'owuwa jja aleeta engalo kubuwo Yesu nkwegayiridde tuyambe otutaase ku bantu bano tutaase Mukama w'abakama wabeerewo okulokoka wabeerewo okweddamu ndudde ebbanga ddene Mukama bulijjo njogera nti naatera okukola crusade mu kkanisa nga mpita abalokoka mu balokole n'olwaleero bano abakkiriza okulokoka mbasabira banywere Mukama musumba atakkiriza kulokoka ng'agenda kusigala ng'alalambadde kibuyaga akuula emiti n'emirandira gyako amusiguukulule n'emirandira eminene amuyise mu sitayire eyewuunyisa muyisewo atakkiriza kugondera kigambo kya Katonda tumukebera bongera kwenyusa tubakebera bongera kwenyusa Mukama balokole bakyuse basimba balwana n'abakazi abalala baagobadde ow'ekindi awennakulabyawo yaddamu n'awasa owawane bwayise yaddamu n'awasa ow'okubiri naddamu n'awasa mu kisenyi naddamu n'awasa enatete waliyo yaddamu n'awasa awo anje nnyo bonna ne bagoberera Mukama tusaba otukwatireko okke mu maanyi go mu kusindikiza kintu kino tetukozina gadgets amaanyi nnyo tetulina kamera tuli ku ssimu Mukama naye amaanyi amangi gwe yatambula n'abagenge tukwatireko lazima tusindikirize ekintu kino bakkirire n'agakooyi gaabwe n'ebiwuzi n'amagandula ge bayombanga nagati ku luno ne bageesiba tuba twalaganya mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu oba si kyo beenenye
kama osobola obbasasira n'osonyiwa obutali butuukirivu kubanga ate balina ebirungi mu paati emu naye olw'obuluvu bw'ensimbi n'ebintu ebibalemeredde basaasire oba n'obawanyisiza obuweereza. Sabira ba bishops bafuule ba ashasi abatagwanidde Mukama. Ate abatagwanidde kwa ashasi mirimu gyo mingi bakuume ku geeti y'ekkanisa bakole emirimu emirala bwa sekuritale bafuule bawe emirimu emirala mu nnyumba yo. Abaana bakola bayogera kyere ne bagamba wakiri tubeere ba gatekeeper tubeere abakazi b'olujja okusinga ogenda mu geyeena. Bakazi bawe bagambe darling okusinga ogenda mu geyeena. Tukole emirimu emirala. Taata nkwegayiridde byonna mbisabye nga tukkiriza okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Amen. Be blessed. God bless you so much. Amen.